Amannya gange era tegaawukana amatuufu ayinze karungi je Riziki. Ndi mukyala muzadde actually my mother, ndi mukyala muzadde, ndi munnamawulire, at the same time ndi senga. Era nze senga watermelon, abadde tamanyi. Wabikugukamu. Nabikugukamu ebyo maama biramu experience. Ebyo mbikuba budinda gwe mulimu gwange ogw'omutwe. Oli senga? Senga. Nga senga nantume? Nga olaba nantume. Lwakuba nantuma asingako ku myaka naira nange kati ndi senga. Oba kusingako okumukola. Ayinza kubanga asingako bikuba naira nange era siri mutene. Ne wakwanze ngezaako kubanga nsabika sabika muko katono. Abazadde. Abazadde bange tata wange ye mwami Sebabi Daudi. Ate mama wange ye omukyala Natwe Kabajungu. Bonna bakyaliyo. Bonna bajje bali. Bakyali bonna. Bakyali bonna. Bakyali bonna. Lwakuba okuzaala baamala. Okuzaala tebakyazaala ne nga bali bonna. Oli mwana wakumeka? Nze last born. Ndyekyekyejo. Nze baby. Nze baby. Muli abaana bameka? Tuli abaana omusanvu. Poza abaganda bagamba omusajja tebamubalira nzaalo. Kati abataata simanyi oba yefefeka oba yinayo n'abalala. Mu maama muli musanvu. Mu maama tuli musanvu. Ne waliyo n'abalalalala ababaayo naye nga biologically actually tuli abo. Ebyokusomako byali bitya? Mwe tunasomera nno ddala by the way. Nina degree mu mass communication okuva Cavendish University. Ale saakoma naawo ne nkola ne hands on training. Okimanyi? Omanko tu test speed. Nekola ne hands on training okuva ku Crane Media. Bayirawo babye bisera wali Ahmed Bogere Masembe. Kakacho jyoti okweyunga kubukedde. Kujja okweyunga kubukedde nava actually kusubi. Ndi okenzi je wano. Kusubi nali presenter wamanyi nnyo by the way nali wamanyi no ddala. Yayingira ddi mu media? Natandika munaye dda. Nze natandika okubeera mu media nga nkyali mwana muto kuba nakolanga program y'abaana ku radio bagita Voice of Toro. We natandikira okukola we nava ku Voice of Toro saakoma okwo nakolako ne ku Top Radio ne nkolako ku Record Radio ne nkolako ku BTN Nile FM eri Arua ne nkolako ne ku Kwemala FM eri online ya mwami bamwita Jody Center mu ali mu America ne nkolako ne ku Suvi kukujana ku Bukedde Radio. Ng'otambudde. Ntambudde. Olwo emyaka emeka gwe nga gwe? Myaka munange emito lwakuba sente nakeero zinoonya. Myaka emeka? Abiri mukaga gyokka. Ndi wa 1996. Tolimbye nga abalabe bali. Sisalanze. Anyway ndi weza ano ba 5 nja baita magambe kati ya 50 years old. Owulira otya okubeera maama? Mpulira bulungi nnyo. Okubeera maama era Katonda amwebaza olw'ogwo omukisa okunfuula maama kikuwa eky'okuyiga mu bulamu bw'ensi eno, kikuwa obuvunaanyizibwa ng'omuntu, kikukubiriza ku bintu ebimu bye wandibadde tokola gwe ng'omuntu, kikuwa ne moral abamu abakyala babeeyo nga ye like si mwagazi w'abaana mulungi naye w'ozaala n'obeerako muleeba n'omanya omwana aluma atya, n'omanya omwana afuluma atya, ebisabye ebiruma bitya, omukono ye bagukuba batya, ebyona byona byona n'obiyiga n'obitegeera obulumi bwonna n'obuwulira kikushepingako n'obeera maama obuvunaanyizibwa. Kiki osinga okwagala? Mu bulamu bwange nsinga kwagala nnyo mmere. Njagala nnyo okulya mmere, njagala nnyo okulya, njagala nnyo okulya. N'oba mba mwanyize n'omusajja n'aleeta? Tebinkwatako nze as long as I eat. Kuba ekikola obulamu nsi kulya, tosobola kubaawo nga tolidde. Nze wendi ebisigadde binajja oluvannyuma as long as ndidde nzikuse oba nina bizibu ku mulimu oba wa bijja kujja nga maze okukuta oma ntegeera wo. Osinga kwagala mmere ki? Nze nsinga kwagala mukyere by the way na binyeebwa. Emmere yange gye nsinga okwagala. Siri mukazi wa bbeeyi. Mu byendi abwe musajja ansobola. Omusajja gw'oyagala ali atya? Ekika ky'omusajja gwe njagala. Gyali? Matankani. Empale z'abaseveni. Empale z'abaseveni. Matankani ky'oba omanya. Naye onoonya nga bw'oli matankani? Sinoonya. Kanjira ngumira awo. Omanyi bagamba. Oli singo? Ndoza bandi confused. Nalibanga siri singo nnyo. Nalibanga siri taken nnyo. Oba ndi taken for granted. Ndoza ndi awo ndi mumakati njuga buyuzi. Na Riziki. Oli confused. I'm just confused. Simanyi wengwa nabika ndi matanka ne ndi awo bwento.
Kati nkesi kale nga wali omuntu akwegomba inakuba yanabisanizo cha. Ha. Oina kubanga oli msajja wampisa. Oina kubanga oli msajja mukaka. Baka mbaba wala ba media mwagala nnyo sente. Tuza akola otagala sente. Sente ze zikola buli kimu era anajja jamu bo kimanyize sente nzagala. Wali atagala sente. Gwanda ba sente tozagala. Gwezi kuisabi sente ngozi la biko. Weba zikuwa ulirotia. Gwezi kuwa tako ulirotia. Weba zikusubiza just in case. Uli nagama kusubiza yaka sente ulirotia. Esa nyo ulimanyi. Mwokute kusente. Sente nzagala. Sente nzagala. Sili mukaka mnyo. Yuli ya nzo kujanga gaba na ikatika ngele wakaronji nozaibe. Wala haba kaka mabasi gala mchibuga. Sili mchala mukaka mnyo. Ndi mchala mlaru muko. Kati Riziki. Mwanjima. Mani o ya gadeko. Njagali deno dara. Chigateko. Basa changaba meka. Ha, mbalulu. Na iba wera. Uwa wera. Siba anji nyo na isiba tono. Kakati, bali bakumenye kwa mutima. Gumwe vili. Mtima kwa bali bakumenye. Bakumenye mirundi emeka. Ndoza angie satu. Na igumugwe gwasi ngokunzi bula masu. Aha, gwali gutya. Kubache ninakola kogwa omutima ogumu ndoza siri damu na chikola mbulambu wange. Okumenya omutima, abamba bamenya omutima omusajja otsenza nokuita na gambo waye biwedde. Nenzo omutima ogwange bagumenyera kusimu. Omayinga okubidde omusajja ngwa okubye no love love. Kitegeza, okitegera okubye mukeberako oba ali bulungi. Baby are okay. Baby are fine. Where have you taken lunch? Maybe should I come and pay you a visit? Ebyo. Nanga mane kalungi. Otegeera bulungi kunze sebo ntegeera nangamba okuva n'olwaliro nisonywa ngali serious ngali okusoka nange nali manyinga gwe ngamanya asagis ngali serious nangamba kalungi nisonywa nimbuliza kusimu nimugamba tata obuzibu buvudde kuki nambulira ensonga zengo omuze yali aloza kwali kuvudde obuzibu wali tuletedde okwawukana Mary Nazirika yakingamani mukibuga. Mary yachinga amani mchibuga neninya tax nzile wakabaile na linsula wafe watata angentinda. Mary nalinya tax. Ya mvu gentinda ya msawe mirundi eje satu. Nga sima inecho voma nyanga ni momoto kaneva se. Ntademu earphones momatu. Mary ngatate earphones natukao. Mary nakaba amaziga. Na imama wakanga ambuza chichi. Ni mga toja kuchite gira. Chino chochi zivu mama toja kuchite gira. Mary nengo ganenzi guwao. Mary emirembe ne jimbula. Mary ne nkaba we nalabira nti omusajja aba kuchaye baby weyongeranga yo weyongezi. Kubanga je nako mango kaba. Nga yayongera lumi. Nako wabitia. Nga yako wabitia nga tacha yagala nakumanya bwo kaba. Era kaimba bedha kangumyanga omutima ebisere ebyo kali ka Miss Atsemakula. Papa Miss Atsemakula rachi wanimba. Ke kaimba akanyige ebiwundu ako. Ke kaimba akambeza wo mukasira akali akazibu. Sino bila wisi. Ya msajja gwa waka soko, gwa walio soso kwa gara. Ate! Hey! Nada! Nani abade ya gade kona, yono ya limambi wanja ulo. Mami mwa msajja abadja. Najanga muyai, guwa mula bango inzolo za muntu mula mu. Katikuunza wadina mula bani ngamba, obala papa kazi nafetu subida, ni dano zechasi ngokunsu na mzivochi manyu. Na subida binji. Tiringa msajja wanaja, na je uo. Uno subida mbaga, nga gula bakadari mwerele. Wera woyamba dega uniokumba, wera walimu masoga father hawa uo mukisa. De waliola wa musaji. Binarinda baby, binarinsubida. Kumaze binariku walimu yae nyu. Nga muyaye nga uochi ulira. Na kumenya umutima. Na kumenya. Mary nengkabe mirembe ne jeans kwa kune nevaza mkama na mara nenzida. Wale katindika furusi ya menye kamutima katinze menya. Ayo wane sunga nga katika ngene wakalunji mumenye umutima. Baby neda katinze nji menya. Ogwange kati gwaguma. Gwa menye mitima. Nze menya kati mitima. Ogwange tebachi agumenya. Bana inga walaba. Mary nalaba ila baila wemu andi nsasi. Denyo kwa kakasira kari kazivu nyo. Akasira kari kazivu nyo. Ngadoso bula kanyo mira na akategira. Nemo lwe mkono jagira ba akategira. Simoni. Saimo. Akategira yo. Mnini wechi buka. Mkwatagana mchane Saimo. Kwatagana kwa ngene Saimo. Nse muna kwatagana nga nze wano. Nga nze kubuke de. Yomu kubantu bila abasi ngo kunyaniliza, yabantu abasi ngo kunyangu ila, yabantu abasi ngo kungumia. Nangamba, nida, chino chukole wechiti, wajia kusobula, tofayo, wanukola upu oti, unabogira na iwe bati, wanabogira, wachitagira. Yabantu abasi ngo bamulabango mtu wa matanta, omala kote na ilaiki. Nze namu zegira.
Wamuzivu. Era baba singa bada isemone. Omne nwe shugati. Wamutegeneze na mutegeira. Manyevi mwenyeza. Manyevi musanyusa. Ngono kwa tagananga no mtu mlambu esemone wabida msajja. Manyachechi mwenyeza. Manyachechi musanyusa. Manyewe waba anyize mukola antia. Chijia kuyamba kukubida na mtu mlambu esemone. Yewe senga wu. Aha. Ngole se nti okola ku TV ogambe olino obwa senga. Ndi senga no bayira omutendeke. Nachakola chimanyi. Ebya senga. Ebya senga ndabitandika no bayira wedda. Lwa kwa na kajanzu gule wocha. Nwina nabitandika daira nuza mikwano jangabali yoba njulira. Bamulira bagambe uyu mwana senga mutufu ebintu bino yabikubuka. Baba dateleza ofumbo bwa. Nze mbadde mbateleza ninga wewe nyano wange manyo kuchankana ninga bwa balata. Nze manyo buteleza. Era nga abantu abasinga bayira we abafunye mu obuzibu. Bajja wange nze gwe bebuzaako. Kati echo bufumbo cho gambi ononya tononyo lya olyo. Ndia usetegera. Ninga musajja ye wali. Wali naye azukuke wana batazukse obviously. Umwali omulunji omutonga anza abamsubira kola. Osinga kwagala kwambala ngo yechi. Skimpy things. Obuntu obumpi. Obukwata. Amagulu go si malunji naye mbwagala nyo obuntu obumpi. Obumpe mirembe sina kunkwata obumpe mirembe. Mwemba nsazewo okutula ntule comfortably. Mwemba nsazewo okutambula ntambule comfortably. Okusinga oli wanabiro nga gamba aneda riziki yambala ebiwanvu jangu musharia yambala hijabu si bintu byangu. Kintu ky'omuntu kye yali akoze ne kikuluma nakatyo kya kirowooza. Ojjukira gaba naye teyandibadde muntu oyo. Omuntu oyo actually kwe fulanti wali mukwano gwange. Na iye nga toli mukwano gwange. Mary zenjagala nnyo omuntu wali open ojja nga akalungi sikwagala. Ndi very fine nacho. Kuba abantu babamu baagalibwa abamu tebaagalibwa. Naye Mary okujja ne fula mukwano gwange ate nga toli mukwano gwange kisinga okunnuma. Era omuntu oyo by the way yali mukwano gwange nnyo. Look at it kyali ba mukwano. We nagenda ne nzaala omwana wange. Like saayagala nnyo. Bantu basinga bategeere taata w'omwana yali ani. Saayagala bategeere taata w'omwana yali ani. Kubanga ne mu famire yange nasooka ne nkyuka nga tomanyi taata mutuufu naye balaba mwana ate ono okola ki. Mulabye omwana taata omutuufu temulabye naye as long as ye omwana waali. Omwana omuwala oyo yali mukwano gwange nnyo. Kiwali sa best friend. Ky'oba omanya yagenda n'abuulira buli omu taata w'omwana. Famire yange n'agigamba taata w'omwana. Buli omu n'amugamba. Chakula. Chanuma. Jukira nga famile yange temwagala. Singale kono bena no ufuma musajja nyo mweteba mwagala. Na kuzala mu mwana. Ebyo mukwano obimanyi. Byombi mwisali bululwe tata ayinza okogira mama naye ogera ne Steve omukwano gwo gusigala ki? Gusigala mukwano. Nagira n'abagamba amazima n'abagamba abalimba gw'abagamba si eyo obula tata w'omwana omutuufu. Yo. Yo. Mukyayogera n'oyo muntu. Bazadde banga amaanyi gabaggwamu. Katukusiibule.